Yes, I wonder about you. I've got to fully put you full with a champion Gudo. The return of a champion Gudo, a champion. Agenda kubanga zingira mama we enyumba embera nga bojja mbadde nkulaba okosebo ku mutimbagano embera nga ogiterawo ddala akakimala okakasa omuntu ali eyo essaawa eno wetwogera tetwagadde kukolera ku bantu because abantu bangi bangi essaawa eno abantu bagala champion so koyogere ku eyo embera muganda wange mugambara wange naenda ali eyo amanja babidale kisobuti kwesaburi wamu wanaona osogana nonyako essaawa eno Bandi yo agabwezo kubanga oleka mukana wege ngenda kwambuleka adetu wege atukwa embera endala.